Yefe eyensi nebyayo. Oriogati mu program ensi nebyayo Lisa Grace Mwesigwa. Kiri ensonga de tukajja mu maiso okwogera kuona kwa leero ritual sacrifice oba okwita omuntu okusadaka omuntu olw'okwenda okubitawo ng'obita mu byawongo. Abakulu ba poliisi mbalese okubanga batwinonola ensonga dino bwe bali kubanga badirengera wediri kutambula nebindi kamala afande mbala ndi joli ensonga eyabataka okutuka ku level omuntu okusadaka omuntu mwine nga tulina police ni unity number eya CLO kubanga mwingira mu community musomese ku bantu ku buzibu obuli mu kusadaka abantu kyabanga kikajja mu maiso awo CLO mubatimu tuze mubatimu timusazeewo kugema milimo mugadibe ngalye neda neyaziza mukulu moderator tukubiriza abantu okulipotinga ebizibu byonna byonna bitundu kyatuleetera okulabika nti tukola ki ekyo kizuulwa through intelligence and as well also members of our community okuba nti bali active ne balipotinga ensonga eyo. But mwina ne role ya prevent criminality obutabeerawo. Yes. On yes. Top of keeping law and order. Muyambeko omenyi w'amateeka obutabeerawo kati wabaddewo. Tubeebaze. Kwegamba where prevention fails kiri ekirala kikola ki tekiwulwamu. Kyeva olaba essaawa zino tuli kunoonyereza era tuli bize tuli kukwata abo abalabika nti bakola ki benyigidde mu kikolwa ekyo. So sebo tuli kukola mulimu. Ebikolwa bino nga CLO obeera mu community kiki ekibireese gwe kyobesingako nti mu kulaba okwange ritual sacrifice eyinza okwekuusa ku kino na kino. Kwegamba moment setujja kugenda mu maaso nnyo into those nitty-gritties nenga PRO ayogedde wesanga nti oluusi ebintu bikwatagana na grid omuntu okwagala okubeera n'omululu ayagala kavule kino abeere nakiri nasalawo nagamba nti kampitere wano nkole ki then ekintu ekirala abantu okuba nti okusingira ddala badduse okuva mu madiini. Omuntu wabanga okkiririza mu ddiini ng'omanyi nti ekintu kikutuukako through merit tosobola kugenda mu bintu oti byebyo neolaba omuntu avaako ebyo n'atandika okwenyigira mu bintu bya witchcraft gye bamulimbisiza nti kolawo oti funa omuntu leeta omutwe gw'omuntu oba omusaayi gw'omuntu osadaake ojja kufuna obugaaga. Kyekireetera abantu abamu okubeera mu bintu ebyo. Sisuubira nti waliwo omuntu yenna yali agenze mu kyaki mu mosiki ne bamugamba nti leeta omuntu osadaakire wano tusobole okuba nti tukufunisa ebyobugaaga. Okay. Ne kiri omuntu okuva ku nzikiriza entuufu n'agenda mu byekisirusiru. Okay. Yes, please. Ateekateeka okwenyigira mu menyi w'amateeka mu Tulubeeri omugamba ki awulize NBS kati abiveeko kuba eteeka lya Uganda teryebafu teryebafu obudde bwonna wona oyo ajja kwenyigira ekyo ajja kukwatibwa ajja kuvunaanizibwa era atwalibwe mu mbuga z'amateeka. 89.4 NBS radio ensi n'ebyayo ni program gy'okuwuliriza ndina abakulu ba poliisi. Afande Helen okobye nti sofa mwina ba suspects basatu. Basatu. Ono gwe mukwata yababulira abalala ate n'omulala n'akuwulira omulala. Tukwata kati olaba omukyala anuguuni gwe twakwata ni omwami yatuyambako okulaba nga tukwataani Amina. Then ate y'omu yatuwulira ono okusatu gwe tukutte obukosi sijja kumwansanguza amannya kubanga tukyanoonyereza olwokusatu sijja mwongera kubanga tukyanoonyereza era tukyakwata abalala. Kati ono omwami naye ate yatuyamba okukola ki okuzuula ono ow'okusatu ono. Era nga tukikola nga ne flying squad kweri. Yes. Magitaddemu flying squad. Kuva mu ntandikwa nga flying squad mweri. Duka bakuliewo. Tukuliewo. Muli bamalirivu. Tuli bamalirivu. Afande musango ki Mada kitegeeza a human being unlawfully killing
another human being. waliyo erirofulo Waliwo erirofu. nutamu Waliwo erirofu. Kalaba mu nsi ezo eziri kalaba isirofu. ng'omuntu amaze okuyisibwa abasajja bambala grey oris ne madowadowa nga nabo balipiga Era mada nowabeera Lotto mukyala wo. tugenda mukajja kubabeera excited Ekokosiba ku basirikale. Oba musirikale, oba munamawulire, oba DEO. tetubeera namundu Anybody mada you can kill you. Kati olooza kati Jessica Mutesi bamutisa mu. Kyagala otugamba. simanyi Mumwe mumwe bibadde mutuuli Ne poison. You can poison someone now. Osokwata pain n'okumira omuntu naawe. so guno omusango Amina versus Uganda It is Uganda versus Era kati Uganda versus Amina wabaayo omanyi waliwo ekibozibozi mbu sente neba naye ne tumala tukwata ku muntu atambuza sente era kye mbadde mbuuza nti Tumala poliisi tukwata ku muntu baboogerako nti mulya nnyo ne tumukwatako nga mwogerwako nti mulya nnyo kati omusango feero ne zibula tubalinze Omusango gwa what will interested mwami Moga okimanyi nti bonna bali awo kiri era nawulidde nga ntu bagamba feero nga teziritambula poliisi zituddeko feero tetambula ate ne mufuna suspect owokusatu ate nekirala ebibozi biri kutambulatambula ebyo Amina tumuwadde bondi ekyo tekiriiyo ye lwaki tebajja Amina talina gy'alaga oyo omuntu agamba nti Amina twamuwadde bondi manye nantuwa bondi era nawulidde wali abagamba mwamuwadde bondi omuganda agamba wali omukka Malayo Helen Butoto Malayo afande Helen Malayo tewawula muliro Mogani